Ono ye wanakoso. Wanakoso weekend taxi. Wanakoso weekend taxi. Wanakoso weekend taxi. Safu kidewa. Ani gweba kutena ani. Ani ya kumenya ukani. Yonamu wanakoso. Wanakoso, wanakoso, wanakoso. Wanakoso, wanakoso, wanakoso. Weekend taxi. Chenda musamba kasi zaza duvema mafarua yosimbe mpolo goma enunje edo mkubu zako ya najo sinzi lukuna mpo zingate otumbu de ne kugamba antikate saweno ya wolo koso weekend taxi ilanga tugamba zili meka kumye zaka ita kusawa mpo zi esawa sada zo kumachia tuba tuingira mpo zate tuberenga tuluse tulavulunji nyonze sula senyonga Mr. Mosquito haji titibia yeka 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 haji omubwati nenga kugamba yo najo sinzi lukuna mpo uliriza kugamba njoli wakabinyo kakati yesa tubere mpo zingate tutanika mpulunji nyo nenga kugamba Junior Freddy Musi ogamanti walio tumbude nyao happy birthday Junior Freddy Musi tatalu yugumo kare nenga tugambanti singobe la mpozi ngomisi ze wolokoso ogenda ugenzi walidi mpozi ku www.afcloud.com novela mpozi ngate ojifuna ulunji nyo oba ate tuwa gambi tuwa tandisewo tukole vindunga tuliku tv tuli live ku tv subscribing waleri kuboka tv oja kubira ngotula ulunji nyo wa daki evi ntubiri nyo mutino kare bachari wange mulua Chali wa fe Wolo koso Tuwe chali wa fe Yangu otobo sa Fayaye temumpa kusajaka la kupa demze Haji titi ya lutuwe Banaye temumpa kubogura tekupa guangamu Assalamu amma Assalamu alaikum haji wa fe Omu wat Wa alaikum salam wa rahmatullahi barakatuh Hajati bange Haji nawe lutuwe Domo lueta agida dalanari lutani kideo ba. Haji nawe tutani keo kuchinyo si Weya eki za kitire Wenyini nyini ya onawe haji titiria Ok Zia Roma na makula ane mwami wine yali mwenyuanyi wekenzo gata kompozi no mwami mpia Hamza Sebunya Bulirucha yeyongera kubera mpozi ngate Efusenga bwe munafirwa kuchalo Ata kufirwa kwa omuntu olumbe abantu nebalufura katale bana batunda Edagari amanyige kisajja Na wechi cho abayimbi abenja ulo basiche yongero kupina mpozi nga bakula enyimba Ezikuwa tagana kumukwano kwa Kenzo Nerema Elanga wano mpozi tuwafunyeo na kayimba Okuva ewajia mikalicha nga mpozi ye Ya iyeo tune gamba anti love mbutufu Ebintu bya love bino bya vice versa Elanga kwe gamba osobola kuberawo ngoyagala omuntu nenga yeta kuagala nenga ekiruma tosobola kumanya mutima gwe kye kugamba na biki biri munda mu yeye yenyini Agamba nti Rema ya sura wonyo kubera mpozi nga ava kumuyimbi ate na agenda na yagala fani wabwe yebuze sanyu livawa mbutufu dala Oriimba wazenga rugide mukisera kyecho na yagamba ndi yali ya Rwanda kadda mu bisera biri omuchala karunji we yali ya chaira Chris Evans we yali ya Rwanda kila nene nsoka ndo lemera yo mu studio ne kale ekisingo okuluma nti mwe kwana bya mweno na yemu kukuchawa we kangala kuchaide ku TV na social media
Ebintu bya vice versa bwate bwagamba ensima bannamawulire gye basimye mu mpozi abaagalana bano batandise okubeera nga bavaamu omwasi oluvannyuma lw'akayimba kompozi ye Rema yavuddeyo atelisi nayogerayo obugambo bubiri busatu wadde nga obukyali bwa kifilosofa atalina bwongo tasobola kubeera nga abutegeera abatwagalira ddala ebituufu n'abatitwagala naye nga mwebuzaabuza mubeere kkira mutwagala te mwebuzaabuza te temutwagala te mutwaga mutwagala you either love us or not muwulira mulekera okwebuzaabuza bannange kale thank you so much see you guys love you twali tubaagala naye ne mutulekawo era Rema ye agamba kati ye mukyala Ssebunya omu bw'ati nga bwe yafuuka eŋŋombo ya Facebook abaana bawoza munze mukyala gundi omu bw'ati ne wano Rema Namakula yalabiddwawo ku mukolo ogumu era bamugambye okweyogerako akatonotono yeeyanjudde nga mukyala Ssebunya omu bw'ati owe tubi timane mpulira nga gunkyekeera Uli utse munnange. Kulika. Zegeni na jana bibawe byama bikume. Tujja bikuma. Abali wano babuze ko munnange Rema. Mugole wa fomoronji. Abami na bachala mbusiza. Amanya janya zele mwana makula. Yana tanchana sedunya tudi. Endulu eyo ne menyera ddala omutima. Wabula ye omu mpozi obanga yoda ye tata abanga wa luganda lwa Ssebunya Hamza omukulu oba omugagga Kirumira naye yayongedde n'avaamu omwasi n'agamba nti okusinziira ku be bateeseteese mu butuufu omukolo guli wala era omukolo guno gusuubirwa okubeerako mpozi maama Nabagereka okugattako ne Katikkiro wa Buganda mutuufu nindabira ddala nga Boba agambe tebasobola kupangisa bonga abengeye abagagga bakirumira era Boba Land Road wano ye Eric Enzo weyagambidde nti obulamu bulyoke obulamu bulyoke nyo era adigida akuba muziki e Bulaya.